Mzee, ogambo chogambo chogambo cha. Nkomiyo nkomiyo. Abagaga balungi. Tukomiyo ewa muzeyi waffe ono gwe nakulaga juzi wano. Omuzeyi ono embeera yamusukkako n'ayagala okwejja mu bulamu neyeefumita ekiso kyokka Mukama wa buyinza nti teyafa ng'emaanyi ga Katonda. Tukomyewo nate tuli mu Gomba District tuzze okumulambulako kubanga twamusuubiza nti tugenda kukomawo bunnambiro. Kino kimuyambako okumuzzaamu essuubi kubanga kitegeerekese nti ekyamuviirako embeera eyo olw'okuba omukwano gw'abantu abajja okumulabirira talina abaana. Nja kuwulira ebisinga nga tutuuse. Nze munange nkomyewo olyotya obuliri wawuletera ddala wano. Mzee, kati usulia ddala wano. Ato faru tugenda kutula, gwe tula wansi, afu tuduka mangu, tuzize kulaba gwe. Gwe aba tula. Kale. Amani, eh? Abaana bonna bali mutaana. Nsoko tule wansi mukwano. Ogeremu. Kama Katonda. Muzeyi, kakati munnange nkomyewo nga bwe nakusuubiza. Nkomyewo ate okulaba. Konzijukira nti naliko wano ennaku eziwedde. Tonzijukira? Onzijukira? Nali wano nze mukwano gwo olikana kwajja. Nze mukwano gwo eyajja ne maama zaayi eyajja ne kizza. Ontegedde? Munnange nkomyewo okulabako. Nkomyewo okulabako banga kukamira. Kakati embeera egenda etya? Mulaba. Muzeyi, muganda wange nga bwe nkunyonyodde nti omwami ono embeera yamusukkako bambi yali yeefumisa ekiso yeje mu bulamu olw'embeera gy'ayitamu. Abaana be abasinga bali wali beebase, nja kubatwalayo mu kabuli gye beebase. Muzeyi walaba ku baana abo nga beebase, talina muyamba. Labanga mu kituufu kizibu ddaddala. Muzeyi, kandaba ekiwundu ekituuse. Ekiwundu kigina kikala? Kyakaze. Munda mukuluma? Kati awo nno we yali ekiso we kyayita okulaba nga ati naye kati abasawo baatungawo Mukama Katonda yasaasira nti era muzeyi mulamu. Muzeyi, nkuleteddeyo ku bintu bitono nnyo bino bijja bikubeezabeezaawo. Nagamba nze nja kufuna ng'obudde mpitewo nzije nkulabeko. Muli bangi muno benzija ne nambula naye ate gwe nkuteekako essira kubanga nkimanyi obuzibu bw'oyitamu. Naye nga muzeyi nga bwe nakugamba nti tosagala oggwemu ssuubi mu mbeera y'obulamu. Sagala oggwemu ssuubi embeera bwe kuzitowako funa gw'ogerako naye ku kyalo kuliko mikwano gyo, kuliko omukwano gwo, tolinawo mukwano gwo n'omu? Mwana wange gy'ali. Maama ye simali haluguraho. Munnange wano we nkulaga gano g'olaba malaalo. Abaana ba muzeyi wano we beebase. Olw'ensonga nti wazise nnyo oyinza obutalaba bijja naye nga kutandikira wano n'okudda eri malaalo. Gabunye mulimu omuddo muzeyi tasasula kulima. Bonna baana be buli waabatunulako n'afuna okusomoozebwa ensonga lwaki abajja yejja mu bulamu. Zi?
Kale mzee bye. Katugende. Kale. Tujja kuda tukulabeko. Neto gwa musubi. Mwole bandi wano. Sikulimba. Sina itanje jihari. Mwende wali duwali. Mzee ya gama nti tumulaba ali wano. Ni alinga ya yebala muntana wali. Sipamasi kwa lati mkapu kamili. Singeti loto fena kuchilota mungeri yemu Ere sere sawara Dana feno kute ya gaza Singeti loto zinawe nori tuchikiri zamu.